Kiki mufa ki n'omukyala Nakanguubi Jennifer, aka Full Figure, presidential advisor? President wo naawe simumanyi. Nze kenyini nze presidential. Oyagala wakanya president, oli presidential advisor, amagezi ago gawa president oli. Talina, ate nga avuma buvumi bwati, yamuwa kuwa abantu magezi, ate atalina magezi yabavuma. Full Figure. Eh, kyoga ni abavuma. President alina magezi because wabanga wabula oli ate ng'ogambye ono talina magezi. Ate ng'avuma bantu. Kyeva ngamba ti waki yali bawaddemu kapero ba full stop. Okuva ku Full Figure, kubanga avuma abantu. Kwanza ekyange ekyanyombesa naye kyetula tufa sali kisaafa kintu kinene, naye ngejayogeramu nga aba tuyisaamu amaaso, abanga agamba ti badansa fe tulina tetulina. Kiki kyava ku kiddala? Kyava twali tuli mu UMA twaba Mu tuli meeting. Meeting ya UMA, twali ku Piato Hotel, ne batuyita nti bannange buli ki emiyimbi biki mujje ku wano tukole ki, twegatte tukole SACCO. Beeri beegatta dda mu UMA, naye nga bagamba Kati already registered mu UMA? Yes. Kati ne batuyita nga ndi registered mu UMA, ate nsevinga mu UMA. Tulina SACCO, SACCO mu UMA. Kati ekyo ekyatuyisawo nti bonna bonna abasevinga mu SACCO ya UMA mujja kupia, tulinawo ki meeting ne ba microfinance. Tugendayo, netwagendayo, Full Figure namusangayo, MC Fish, bali abayimbi bangi, bakaboko bonna bonna baaliyo bangi, abayimbi bangi. Kani ba MC Abe, sijja dimalayo yenyayo okulimalayo libi nnyo. Abe. Abe ya MC Abe yalina engeri gyalimalayo lizibu. Kati sisobola dimalayo ku mpewo. Kani wabawo ne MC Malaria. Kale kanange dansa naliyo. Kati nange ba dansa nsobodde okugenda mu Okiikiridde ba dansa abalala nga president. Kati ngenzeyo nga president kuba bateesa bye baali bateesezza nga ffenna bituzimba, kuba nange nemba queen dancer nga mungenze mu UMA nsevinze siba mubi, okitegeera? Naye kati Full Figure engeri gye yayogeramu yayogera ng'ajereegerera, ng'alinga agamba ti ba queen dancer tulina ki, tetulina magezi, tetulina tetugwa, tetulina tetutegeera. Nagamba bwe nze nagenze ku gundi, nagenze ku yaliyo mu UMA nga nsevinga. Full Figure yaliyo nga ate naye mu UMA nga mwali era ali memba, era mwali memba wa UMA. Naye ekyasinga okumunyiiza, baali mu ttiimu neyo no guy bamuyita Zanda White, omumanyi, abeera naye omulangira Sona os. Kati balina bye bavaako ne bayomba. Full Figure n'oyo Zanda Mu White? Group mwennyini, mu group zombi. WhatsApp group? Yes. Kati Full Figure awemula Zanda man, ko Zanda man nanga atandike atakuba kikotanjogeza. Naye n'amukuba ebigambo. Naye n'amukuba akagambo nga bonna bayita gagambo gazito gazito gazito. Kati mulimu omukyala Mama Fiina. Mama Fiina? Fiina Mugerwa. Mulimu Halima Fiina Namakula. Mugerwa. Mama Halima Namakula. Mwe mwali. Mulimu Jjajja Seeka, ye ndowooza alina bweru. Mulimu Handison bali luno, mulimu abayimbi bangi, Mr Kisemakula, bonna Mu mwe baliwo. WhatsApp group, eh. Yes, bonna abayimbi abasinga bonna bonna balasobola boogera bangi kukyomanya nti abayimbi bonna abasinga mu UMA mwe bali. Kati bonna ne bajja ne bamugambako nti munnange nga mwogera akagambo ganene. Boogerera ku group nabo bennyini? Group, eh, Bavuga nti Full tukusaba Figure. Maama Full Figure temwogera akagambo kanene mu group. Ero group yakugatta kukuyiba byamagezi, lwate mwamuddamu kugiwemuliramu, mugende mu inbox zammwe. Full Figure asigala awalabuka, temumanyira ngomanya akagambo gayogera ganene ganene gasobola na kumpewo kuba otegeera. Full Figure nga bamunyiga left nga bamujja mu group ya UMA, nga bamunyiga left nga nemu ya SACCO bamujjamu, nga bamuddiza n'obusente bwe babo abo. Hey, bwe yalinga asevinze. Yes, yali asevinze. Nga bakambwe. President yakola ekyo? Yes. President Cindy? Ah, waliwo president bamuyita- Owa Ikibenda? Bamuyita president yani president Jjajja Seeka yali ali bweru. Yamugjamu nagamba, omukazi tategeera, kamuggyemu." N'amugjamu ki? Mu group. Mu group. Bombi yabajjamu kangati bonna bombi yabajjamu kuba baali bayomba nga bagamba kuti kali ngomanyi nga oli yakuvumye nawe oba n'obusungu. N'omuddiza. Kati oli azze abagambyeko bannange musirike, Zanda n'asirikawo, oli yasigala Yasigala gyalimuka. avuma. Ne bamugjamu. Kati kumugjamu kyamuluma. Kati mukumugjamu mu group eba kyamuluma, yaligenda ku mpewo ngagamba UMA temuli bayimbi, kyokka abaddemu nenyini nga muyimbi. UMA abaddemu atuuse eri ate yeganyiza era UMA temuli bayimbi. Nze era nsobodde UMA terimu yadde omuyimbi. Kati okumanya terimu yadde omuyimbi, nasanze bali ba op dancer nzize gwayogerako. Kwemba siri muyimbi, ndi muzinyi, naye nali muziniddeko natuba notuba natunyaga sigumu ebiri Full atunyaga. Figure wano yayimbiranga amazzi biki biki n'ebirala. Wakuyita nagamba nina kuwa sente wezi asira afunikira kuwa afunikira kuwa busente era bwe buswazi mugende mukola show mugeze kumalayo kangeze wa mwezi agaye kuwa sente ziti era kuwa buti buswazi. Kana ate yadda ku TV, yadda ku maledi ati yatuma mbuti bali bakwiridde bali ba hope. Kitegeeza ni wabayogera nti nasanze bali ba hope abanga kata mu magezi. Kwa naliyo dansa ni ba MC bali bati yayogera nti bali ba MC bagundi ni bagundi bati yayogera ko nze kitegeeza nti Oba waliwo ensonga endala? Ate ensonga kyenda omanyi mwinenge gye muba bakyala olwonaenda ku bbaawe nyinza okwenda ku bbaawe fulufiga oyinza obbako omulenzi gweyagala nawe ndaba naawe ze fulufiga naye nange wa bbeeyi osobola okwagala omuntu nga tomanyi nti fulufiga ali amwegwanyiza. Omanyi ki? Sisobola kwebaka musajja fulufiga. Waliwo omuvubuka agamba nti yamuzaalamu omwana bamukulaka osobola okukkiriza n'omuvubuka engeri gy'alemeddeko kiyinza okuba nga ng'ekituufu. Andi yayagala buli munsi kulanengera emizindalo sibwagala. Bani wa full stop oyagala full stop obwagala obwo full figure full stop bukapere kali obwo ne bwayagala kali kati kalinze ndi wa bei nawe era ondaba nasituka nkulabye tona be nasituka kali za figure yangu siwajiga yana ya full figure kali mbuza ongabe hope lebeza jangu nze president jene wabakalebeza kali yasobola kujja nagalebeza full figure kitegeza ni wayabira ngende muzinire ku shows abatasobola galebeza asobola lebeza ettama ate bagambira no libanga lya amaanyi waba kali asobola ku stage no lebeza ettama bagandi bataka yalagirwa nyiri bakiriya abana baba mwetanira nnyo ogaye bayizo obuvuma oyo olebeza ettama tasobola ati kugambye eri awo libanga liwera o nida liba liwera bulungi ogambe ojja kusajja ngoyamu nze nnyako libajja kudduka ku nze otegeera era kyasize okunyiiza kyekyo nange kyobanga nange namuvuma era okulanga nange mmanyidde nnyo naye nga nange ndi muntu kati ku busungu obwo ngenda okubakubira raga sikyalaba ennaku zino wafulumya buyimba oba engeri gyali mu nsonga za bwa pulezidenti okuyimba akuwummuzaamu yamanyi yamanyi sera nange kumumanya wataka kumanya bantu nange saagala kumanya ate yambezezaawo mu covid yono yambezezaawo nti yono tetumanyi nange ekyanyiiza nange nemuddamu nga ndyamanyiira nange okumuddamu nemuwa level era aba akyagala okumpa level nange nkyamuwa level nze nagamba atankuba kikutanjogeza kaama wadde naze kusaba mmende embeera etuli bubi naye fulufiga naye amanyiira abamuwagira mu nsonyi okukyogerako naye fulufiga amanyiira naye kiba nange namuwadde level.